Nze msumba Zakaria Siriwadda o Evangelio Church wano mikwano jange mwena abampuliriza njagala kubategeeza nti enaku z'omwezi nga lumu ogwokuna twagala tuveeyo tulage ensi yonna nti ffenga abaddugavu abaafrika tetukulagana na kisiyaga. Ekisiyaga kino tekiriko ddiini, ekisiyaga kino tekiriko pata ebyobufuzi oba ekibiina ky'ebyobufuzi abalina abaana. Bw'obanga oli muzadde ekintu kyo tulina kusigalira mabega, naawe bw'obanga omanyi nti ogenda kuzaala tulina kusigala mabega namwe abaana, nga mukimanyi nti abaana bafamu babakoze bubi n'abakozesa ebintu ebyo abamu ne babalekanga bali bubi, namwe muveeyo. Twagala kulaga ensi nti ebintu bino si birungi. N'olwekyo abakulembeze b'emizigiti, abakulembeze b'amakanisa, abakulembeze b'amakereziya, mwena mbasaba mujje twegattire wamu ennaku z'omwezi nga lumu tulage ensi nti ebisiyaga tebagala.